abantu bakeddeko iwa Morris ogwa Vest Money ogwa Vision Group okutandisa embotongole mu isabi nambole nga gwakumala ennaku ssatu okuva leero okutuuka ku Sande. Zigenze okuwera ssaawa emu y'okumakya nginyiri mpanvu ng'abantu beeyunayo mwongere okumanya ku by'okutumbula ebyobulimi n'obulunzi mu ggwanga. Munda mu isa aboolisi balaze ebintu eby'enjawulo mu by'obulimi n'obulunzi era nga n'emisomo gyennyini ebisenge bagiteekedde gijjudde ne gibooga. Munda mu isaawa aboolisi balaze ebintu eby'enjawulo mu by'obulimi n'obulunzi nga n'emisomo gyennyini ebisenge bagiteekedde bijjudde. Egimu ku misomo egibaddeyo olwaleero kuliko okukulimira abafuna ngaokulemeddwamu Dr. Nabatya Nsubuga, okulunda enkoko okulemeddwamu Sirwanga Robert, nga kuyigiriza okulunda enkoko n'endabirira yaazo. So you must have water clean in right quantities and always available. Okulunda embizzi kusomeseddwa Dr. Emmanuel Lima, nga kuno kwetoolera okusimba ebyuma by'embizzi endiisa n'enzijanjaba. Bw'oba okozesa eddagala ery'embiso lye bayita ivermectin, liyamba okuggyamu ebibuko ebyawa ebyomunda n'ebyawe. So it will help you. Bo abolisiza batangazizza ku ngeri omolisi gikutambuddemu ne bategeeza nti beetegefu okusomesa abantu ku bintu byonna ebyetaaga okumanya. Omolisi oguno tuzze kulaga kampuni yaffe byetunda ne byetukola ku faamu. Byetutunda mashini ziri wali zituleese ezikola emmere y'ente ne buckets ezinywerwamu gundi ennyana. Mubaze mbaddemu n'abakulira enkola ya Operation Earth Creation abakuliddwamu omwogezi wa Major James Nkojo ng'ategeeza nga bazze okwongera okunyweringira ekitongole kino ekikolamu emirimu gyakyo. We are here among other exhibitors to showcase to tell Ugandans what we are doing and what we are doing. We've invited all our officers from different regions to be able to share the experience. Bwa basina wana watedwe ekifo ekyenjawulo basobola okuzannyira okusobozesa abazadde obutakalubirizibwa. Abatunda ebyokulya nabo gye bali mu bungi nga tolina kyojjula. Omukunganya ku ntikko mu Vision Group Babula Kaija asiimye abazze Morris ku n'akunga n'abavubuka okugweyunulira kubanga ly'ekkubi ly'okulaakulana n'okulwanyisa obwavu. Tukwegamba tusaanyuse nnyo okulaba abantu engeri gye bajjumbidde okuyiga kuno okutandika n'essaawa emu abalimi baabadde batuuse dda. Naye n'ebyokuyiga nabyo bibadde bingi. Tuyize ku kulunda enkoko, tuyize ku mbizi, tuyize ku kulima amatooke. Ate akulira Vision Group Robert Kabushenga yebazizza abakedde okujja nga badde okutaatakanyizibwa ku miryango egiyingira ekireesebwa okerewamu. N'abantu abakedde ku makya nga tetwetegese ne bajja ne basimba ennyiriri naye ne bali okugumiikiriza. Twabadde twalanze nti tugulawo ssaawa bbiri naye twagenze okwekanga nga saawa 12 kitundu abantu batuuse dda. Yeetonze alaba bonna abakoseddwa mwasuubira nti enkya ne ku Sande buli kimu kigenda kuba kiteerezeddwa. Ategeeza nti abazze emisomo baali bakulizibwa okusasula ssente mu budde babategekere kyokka ne basala okusasula ku lunaku lwennyini. Twagenze okwesanga ng'abantu abaagala emisomo ate bangi okusinga abali bye twali tupulaningidde nabo bazze. Naye ne tugezaako ne tulanga buli omu afune omukisa gw'okusoma kakati enkya kye tusazeewo. Naffe tujja kukeera zinaagenda okuwera ssaawa 12 ng'abantu gye bali. Abasabye ennaku ezisigadde bakeere basobole okubateekera ng'obudde bukyali okuyingira mutwalo n'emisomo egy'olunaku gyonna mutwalo. Adrian Bali Bwanika, Joseph Setimba ne Damatadewa bebakusakidde eggulu eno ku Babukedde TV.